Ebikumi n'ebikumi by'abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abakunganidde ku kigwa ky'abajulizi e Namugongo basuze beegayirira n'okutendereza omukama mu kitambiro kya Misa ekyakulembeddwamu Father Bon Francis Mwanga okuva mu ggwanga erya Kenya. Ono yabuulidde abakkiriza okwesiga ennyo omukama okusobola okuvvuunuka ebizibu byonna bye babayitamu mu nsi eno. Abantu olwamaliriza okusinza olwo ne betanira amazzi g'omukisa bakirage basenaane Banaabye ate abalala ne basenerako mu budomola ne bageekuumira n'okutwalirako Banaabye. Bo abasisto obwedda bali kugumugwa kuyoyota kifo emikolo gy'olwaleero gigende okubeerawo ng'ekifo ddala kisaanidde. Wabula bwe zaweredde ssaawa nga 8 ez'ekiro ng'abakkiriza bangi bakooye nga buli omu afunye we yeebaka okusingira ddala mu lujja lw'amasinzizo. Waliwo n'ebibinja eby'enjawulo okuva mawanga ag'enjawulo ebituuse ku kiggwa ng'obudde bukya. Obedi Lutale ne Kakoza Ronald be bakusakidde eggulire lino okulwabukedde TV.